mungi yena aliyo nkwaniza mukano ntogambo cha obulambo gambachi eno chano jibaita Ugandan Lifestyle elanga programu yafe jibaita byanna ku ebera etandise chotuna okumanya nti programu yafe no elimu ebintu bingi tumanya abantu bichibe baitamu mbera ache banyigiriza kugamba bali date bali de bantu banji baina munange nakunenga gwaliyo tusoba kuyanga okola ki tusoberanga okitegeya ne wanene okuprogram ya febya naku oberanga omanya biki bye bakola ki bye bayita munga sera bidenza kutusako nzemba bazija ohora elanga olunaku olwalero ndina mungona nga waliwo mukyala bambi ngo tugenda okuberanga tuogera naye atubulire embeera ki jakola ki jayitamu eyamuwalizo okuberanga akola ki ajja okuberanga ayogerako naffe atulabanga tuchagenda maso ne program ya febya naku nga bwemba nyonyo denti nina omukyala gwendi naye mama atenga jaja wafe agenda kuberanga atunyonyola embeera jayitamu naye bambi tusobola okumanya biki ebikola ki ebimukwatako mukwano gye baleko kale nyabu nawe gye bali so abatulaba ogenda kuberanga obabulira amanyago nanya gange Josephine Namusi mama ono mamita Josephine na Namusisi so mami ogenda tubulira obera wa bera na mungona kino kitundu bakiyita bata kino kitulimu na mungona just na mungona so bambi abera na mungona kakati mama tuina oyina ensonga zo gwenga gwe naye twandyagadde okumanya mami Josephine yani era yavaawo okujja okubeera ng'akola ki ajja mu kibuga nava mu na singu ekyalo kibanda gibanzaala kakati mami oyi so kakati mami ogenda tubulira oyina emyaka emeka emyaka nga ttaano oli mufumbo kiri mufumbo tufumbirwangako nembayo nga yo mwami jali yafa nabazadde bange nga kitalo nnyo kitalo ddala ddala naye nga ogenda kutunyonyola embeera eyaliwo mu kyalo nga tonajja mu tawuni biki bye wayita mu kyalo kugamba ebyakuleetera okubeera nga ate okola ki ojja mu kibuga kozi kye mmanyi gy'ebiri maama si bwe kiri wakula otya wajja otya okutuuka mu myaka gy'olimu biki bye wayitamu ate okubeera nga owalizibwa okukola ki okujja ennamuŋŋoona nima n'abazadde bange nga tebannafa sukati ate we baamala okufa kiki ekyatuukawo ekyatuukawo kwegamba ne n'enzigi eno naye kyemmanyira waliyo embeera eyo wali tolina woobeera tewaali mulimu tewaali nnyumba mulimu baali bazadde bange naye ne bafa bonna maama ne taata kati bwe baafa wali tolina woobeera ate amaka bataata bo ge baazimba bazimba gali era gali mu kyalo kati tasobola kubeerayo maama mukyalo kikyambeeredde kizibu nsonga ki mbutuufu eyinza kubanga gali amaka kyemmanyi ga maama ne taata bazadde bwesuubira nti kiyinza okubeera ekizibu okugyako nga waliyo munanga ensonga ate ey'amaanyi ddala esobola okubeera ngu ekulemesa okubeerayo kegamba sirina wembeera bulungi mbeera ki eyakuleeta mu tawuni nga wagambye nti kukola gye wali mu kyalo mulimu ki gwe wali okola mu kyalo nnali nnima kati wava otya kulima ate n'ojja mu tawuni enawali embeera embi ddala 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 nnange nnali nzize ekkola naye nebigaana nga sirina buyambi kati wava mu kulima kiki wali tolinaawo olimira ki nga sirina kwe kujja eno noonya omulimu omulimu ne gugaana kati wagenda okujja mu tawuni ng'olina emyaka emeka kujja mu tawuni nalina emyaka ana oba ana
Naine emyaka ana. Kati wagenda okujja mu town wali okyalina omwami wo? Okujja, nali mmuyina. Nga mwina abaana bameka? Abaana. Nina abaana babiri n'abazzukulu. Naye wagenda ovaayo ng'olina abaana babiri? Kati mwajja mu town mwatuukira wa? Oba ggwe nga ggwe watuukira wa? Najja mu town. Era natuukira wano. Wano opangisa sawa. N'omwami nga muli mwembi n'abaana bammwe. N'abaana baffe. Kati abaana bo baali mu bbanga ki? Baali balina emyaka emeka? Abaana. Bali myaka awo nga abiri. Abiri. Oba kumi n'etaano. Abiri. Omukulu ya? Omukulu. Yali awezezza abiri. Ate omuto? Omuto ng'ali mu 18. So kati abaana abo mwali musula nabo mu nnyumba? Natusula nabo. Mu luumu emu? Emu. Nze bannange embeera mugira awo omukyala ono yava mu tawuni. Yava mu kyalo n'abeera ng'ajja mu ki? Mu tawuni. Nga mu kyalo embeera egaanye, talima, tasobola kubeera waka. Kugamba ye n'omwami we n'abaana basobola babeere nga banoonya obuki? Obulamu obupya mu kibuga. Naye ate nabo tebubabeeredde bulungi. Si wekiri maama? Wekiri maama. So kati kye twagala okumanya. Watuuka mu tawuni ate kugamba wali onoonya mbeera nnungi. Ate n'okomekereza ng'ofunye ate mbeera ki? So kati abatula abandyagadde okumanya embeera eyo yali etya? Ng'olwo otuuse mu tawuni kubanga ogambye wali onoonya miki? Mirimu. So watuuka mu tawuni omulimu wagufuna? Omulimu nagufuna. So omulimu gwali mulimu ki? Gwali gwa kutunda mmere. Mu katale? Mu katale. Okay, so akatale ako kaaliwa? Kasubi. Kaali Kasubi. So gwakutambulira gutya? Gwali gutambudde bulungi naye. Olw'embeera kapito biki nga bw'obimanyi ne bigaana. So kati nga ye omwami takola? Omwami? Omwami naye yalinga bw'atyo. Ng'emirimu gye mitonotono naye. Yali akola mulimu ki? Era twali tukola naye mu katale. Nga mwena mutunda mwendya emmere. So kati kapito n'abula? Kapito n'abula. Katulwa abaana ensoma yaabwe? Ensoma yaabwe. Kwe gamba ne basomako era ne nnemererwa. Kye baatuuka ng'omu mukulu alina emyaka abiri. Olwo mwatuukira mu tawuni ye nga ye yali mu class ki? Emyaka abiri nga yali musinya wanyu. Atate omuto? Ng'ali mu kyamusanvu. So abalungi abatulaba, mukyala Josephine yagenda otuuka mu tawuni ng'alina abaana abakulu babiri. Omu ng'ali myaka abiri, omulala n'emyaka 18. Ne batuuka mu tawuni nabo basobola okubeera nga bafuna obulamu obuki? Obulungi. Naye ate bwe baatuuka mu tawuni embeera yeeyongera ddala ku bijja. Baali bambi bafunye akalimu ak'okubeera nga batunda emmere mu katale wali e Kasubi. Naye embeera yatabuka nti kapito yakola ki? Yaggwawo. Naye nga kapito ne yagenda atya okuggwawo, embeera yatuukawo etya ye embeera gye twagala okumanya? Embeera neeyonoonekera ddala. Saddamu kufuna ssente kusuubula. Ensonga zaava ku ky'okubeera ng'embeera eyonooneka? Kati ssente kasa toba na kapito. Kapito ye yalaga wakozi mwali mu muyina omulundi ogwasooka. So mwamuteeka mu fiizi z'abaana, mwamulya oba? Fiizi ne ziggwaawo. N'omulimu ne gusaanawo. So kati abatulaba embeera yeeyo baali balina kapito. Naye ng'ate abaana balina okukola ki? Okusoma. Ate weyabaye nga n'enfuna sigamba nti oba ki nungi ekiri awo. So kapito n'abeera nga akugamba yaggweera mu ki? Mu misomo gy'abaana. Okukakana nga kapito akoze ki? Pe tewali. So kati kye twagala okumanya, abaana bakulu kati wenjogerera saa zino abaana baakula. Naye abaana abo baliwa? Kozi wangambyeko nti olina abazzukulu.
balina. So kati abaana abo bali wessaawe eno? Essaawe eno bali eyo mu kibuga. Bakuweereza ku buyambi oba nedda? Tebampeereza. Ate kati ba bazzukulu bagenda batya ku ssomero? Kwegamba era bafunayo ku busente bwe butyo naye nga era nabo tebalina. Netuuka nga ntambulira mu mbeera ey'obulumi. Ogamba tewali ssente zibalabirira? Okulya, okusoma, byonna bituli bubi nnyo. So kati kye njagala okumanya ekirala nti abaana bo balya batya emmere, emmere ndya eri etya? Endya tufuna ne tulya. Yakulya mmere nga ki? Amatooke, kawunga, kagambe tujjira kwetyo kawunga bwe tutyo. Nsobola okitegeera. So kati bambi embeera yaabwe si nnungi, olaba ddala nga abazzukulu balina okulya ate balina okukola ki? Okusoma, naye ate abatabani babeera nga bakola ki? Babalekawo bali mu tawuni bakola, ye maama ali eno akola ki? Talina buyambi, abonaabona n'abaana tebakyasobola kumukola ki? Kumuweereza buyambi. So abalungi abatulaba, embeera nga we mugiwulidde yeeyo. Mukyala Josephine abambi akaaba, ayagala buyambi, mubeere nga musobola okumuyamba kubanga essaawa eno basulamu kumpi abantu nga 8 mu nnyumba, kozi alina abazzukulu 7-6. Alina abazzukulu 6 kugamba naye wa 7. Katalina buyambi, asula mu ruumu emu, balina okulya, balina okusoma. Kitegeera naye ye ng'omuntu alina okubeera ng'akola ki? Yeerabira. Embeera mbi ddala ddala. So eyandibadde nga alina ali eyo kugamba abantu bonna abava Netherlands, abava America, abava wa, mubeere nga mukola ki? Muyamba omuntu ono oba jjajja afoonu naye asobola okubeera nga abeera mu bulamu obukola ki? Obweyagaza. Naye nga ngenda kunzika puroguraamu yaffe olunaku olwaleero era nze nsigadde nze mbabazijjawo hara nga nkoze n'omwami Wycliffe ku kamera. Tungenda basibula alisisinkane ku Sande ejja bamikwano. Musibe bulungi, mweraba.